kabaka mulungi atukobera ku Geto TV tukomyewo nate twabagamba ffe tutega mu bbanga ne kutaka wamune wakati awo bw'oteme ebyomubbanga ebyawansi nga bivaayo bw'oteme ebyawansi nga tuwanika ebyomu bbanga bw'oteme ebyawakati nga ate tuwanika mu bwengula naku olwaleero tubadde mu bitundu ebyeno embale polisi ng'ekolesa amaanyi eziyiza abawagizi b'omubaka Kyagulanyi Center mubirako naye mu mbeera eno era omu ku bapolisi ogenda okulaba essaawa yonna mu bifaananyi akoleseza amaanyi ne bwatyo n'akuumuka okubalagala emmotoka y'omubaka tadukaadukaandi bajjakozi tambulirako eyo Thank you.
tusoke fali. Let's move. Mutambule kenda mwe. Kadira byavuka na byavuka. Bada. Ni mwana mwe. Oh, Nani, who is this? Ivan. Afande, who is this? Avadeo. Come on, you're so wonderful. Come on, you know, for the motor car, put him Kiroro. Yaman. Yeah, that one. Let's move. Come Aside, okay?
mu na maje General Yoweri Kaguta Museveni omuganda atabuza mukiga omukiga atabuza musoga musoga atabuza mukisu omukisu atabuza munyoro munyoro atabuza mumulango ebyo boba gamanti no we are the same nation the same country we are the same brand okwe kwa imiride ensonga sema songa tano yasokerako azake ensonga yebya emizanyo madness eno yabitematemamu abasajja nga bantu biyanili abaagala omuziki balina nabo section eyabwe eyokulaba nti basinzira okwo ne bakuza ebitone byabwe abakuli b'engumi abawanisi b'ebitabo abaddusi omusajja nga jasa kutegeyi Chaguranyi Robert Sentamu Muite Babu Wine Muite Babu Wine Muite Babu Wine Agamba Egwanga Uganda tuino kuruza mikono jabantu abawansi Ensonga byensu kugana namawanga agebweru sakona agakuno Agamba bibyo natuino kubyeta bamulwatu So siruda lumutoka Ekisimbo kubya bobyo mutwe Kusanga Cherupe Obama kulumeru wano Gameya galina mu business za kuno Limbo musajyo omudugavu Alikuka uwasika Atengo musajyo omweru Ataina na bitabo Alimu ya fesi ya kuna kakarubia Agamba tuino kura gana na mawanga Kone inga wana bakuno Beba kule mpendemo Ye Robert Chakura njisendamu Umwana we makere Enzawa ye goma Musajyo kuna mateka Saja mwiki, saja wa businessman, mwike kutuwa ya gala. Mwela renyo, abantu waka sinjila mkwanga imbande mikutuka kampala. Malala site, kulu site, bantambale site, soroni site. Nevi nana, abewa kusume basu, nizo kusume za mwine kutuwa ya mkwanga. Thank you.
tusaba namateka benga sekutya mukanga kona nyo ayonge de okurumya ekigambo ekiriwo nti ebirumya abayaye kuluno abayaye bebandi kansi otunulira engeri bamumanyi kyatambulamu ayina ekibiina kye ekya national platform just in few days even before the month asobodde okuwangula abavubuka ebyalo ebyenjawulo awangudde obululu obw'enjawulo mu bifo by'abavubuka you can't believe kyekibiina ekisose kyekibiina ekisose okusensitizing abantu ne balonda mu bululu bw'abavubuka era bomwine eyo credit akiina Dr. Kano Kizza Besigye nakulwa leero in a surprising announcement mu mbeera